candidate waffe ekisookera ddala agoberera amateeka ate ne meeting ey'ensonga tebaddemu. Tetuze wano okwewozaako, tuze wano okutema empenda okulaba process bweyongera okutambula obulungi. Ffe tubadde ne complaints zaffe naddala nti Uganda Police Force tebadde fair. Bweba enforcing amateeka ebeera strict nnyo ku ffe, oluusi n'etabeera na strict naye okubeeramu n'obumenyi bw'amateeka on their part. Ate aba NRM for example bo ne babakkiriza kukola buli kimu kye baagala, oba kiri mu mateeka oba tekiri mu mateeka. Naye tewabaddewo complaint yonna gye tuzze kwanukula ng'ekwata ku candidate waffe. Between agents of presidential candidates, Electoral Commission and Uganda Police Force. These meetings are aimed at harmonizing to make sure that any emerging issues on the campaign trail are resolved and that we don't have unnecessary friction. The meeting went well. We had a number of concerns, especially relating to the unfair enforcement of electoral laws by the Uganda Police Force, where it in many cases acts in a manner that is intended to disadvantage us and give advantage to NRM. And there has been, and it has been discussed, and we have agreed on a number of things that are going to be done as way forward. Yeah. One of them? What you agreed on? One of them is engagement, continuous engagement between the parties, the Electoral Commission, and Uganda Police Force, so that when there are any emerging issues, they are addressed before they escalate into a conflict. For NRM, Chairman Electoral Commission bade batugamba bakandidates abamu tebagoberera mateeka aga campaign ng'ekyokulabirako butagenda kutambula mu bantu n'abantu bangi ogenda ku rally nga muli ng'abakumba, oba okola campaign rally ng'essaawa 12 nga zimaze okuyita. Ffe Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni candidate wa NRM agoberera amateeka era mu ebyo byonna byogerwako talina tteeka lyamenyeeko, kubanga ye agoberera amateeka. Takampeininga nga essaawa 12 ziweze, ate ekirala tagenda n'abantu bakumba mu procession ng'agenda ku rally, tekiriyo ate tajja kubeerayo. So ffe ebyaffe era tubadde tuwulira buwuliriza naye nga ffe tugoberera amateeka ate tusaba n'abalala bonna bagoberera amateeka, campaign ejja kutambula bulungi. Ey'okwasesinga n'okwexamininga process nga bwebadde gyetambula era n'olwaleero bye tubaddeko. Ndowooza kanjogere ku resolutions ezimu ze tuvudde nazo way forward. Ekisooka kwe kubeera ne swift okwanguyizibwa mu kudda mu coordination, nti ebiseera ebisinga tuba tucoordinatinga ne security forces ne tucontactinga Electoral Commission ne batayanguwa kola ki kuddamu mangu. So ekyo ne tukyogerako. Then ekyokubiri kyekya obudde bwe badde boogerako nti bakandidates abamu ba campaigninga ng'essaawa 12 ziweze, ekitakirizibwa amateeka. Naye nabo ne tubanyonyola ne tubasaba babeere nga babitegera, kubanga ekisooka ye state y'enguudo zaffe ze tulina ti abantu bakeererezwa olw'olumu ne poliisi obalemesa otuuka ku rallies ezo. Ate ng'ajjukira tukola gundi districts at least ekitone nnyo 2 buli lunaku, so kiba kizibu oconnecting okuva mu district emu okudda mu ddala obudde ne buyita. So nabo tubasabye babeere bantu ebintu ebimu baba babiraba nabo nti bikozingibwa lwa nsonga eyo. Kale Museveni sinamulaba mu kivulu ekisooka ebiseera ebisinga atambulira mu helicopter, kati teri kivulu kiri waggulu eyo mu helicopter, kubanga kiba kyetaaga beere helicopter nga 10 zibeere nyingi zonna zikolera ekivulu ekyo tetunaba kutuuka ku stage eyo. Ekirala mu konvoyi ya president teri akkirizibwa kugiyingiramu, so president tanaba kutambulako n'ekivulu ky'abantu ng'ava ku laala endala ng'agenda ku laala endala. Ekyo kimanyiddwa nawo mu Kampala mu kirabo president baba atambula teri ayingira konvoyi ye, akati era teri kikyuseemu eyo gyonna gy'atambulira. Ba RDC kyogeddwako wano mbu abamu tebakkiriza ba candidates okukola enkungaana. Ekyo bwekibanga kituufu kikyamu, kubanga candidate wa kibiina kyonna bw'abanga ali registered by Electoral Commission
alina programu mu district eyo kyemanyika kubanga programu eno bagiteeka mu mawulire eri public knowledge nga candidate oyo aliko wakubeera mu district yo kati gwe RDC tolina buyinza bumugaana kukola raleze irali yalina mu district okujjako ng'ogamba mbu tagoberedde mateeka nga bwe gali nga bwe gateekeddwa ekyo awo osobola okugamba mbu awo RDC abadde mutuufu esaawa tugamba saawa rali zibeerawo saawa butasuka saawa 12 gobadde okuba rali saawa emu awo RDC ayinza okuba mutuufu naye mu meeting tukiziganyizza oyo yenna aba afunye obuzibu obwo ategeeze electoral commission butereevu electoral commission eyingire mu nsonga eyo ekirala electoral commission nayo chairman yagambye agenda kuwandikira minister akulira aba RDC minister wa presidency amutegeeze naye ekyo kijja kuba ekyo siraba buzibu awo kubanga RDC ateekwa kubanga amanyi ekyokukola okugoberera amateeka nga bwe gali oyo yenna abatagoberera amateeka abamukyamu ate bajja kangabulwa. When people make such accusations, some of them you want to ignore them because you assume the person making such an accusation is intelligent, but it looks like some people are not intelligent because the president candidate Museveni, by virtue of being a president, in many cases he moves in a helicopter from venue to venue. So have you seen, you people in the press, have you seen the processions in the air? Have you seen any? Two, by virtue of security, it's so nobody is allowed to join a presidential convoy. You have seen it here in Kampala and everywhere. So have you seen a presidential convoy being joined by a procession? That's so true. So, but some people when they talk like that, we just ignore them. They should be simply ignored. Otherwise, I don't see any seriousness in them. Then the issue of RDCs engaging in politics. Well, RDCs, I've heard even in the meeting, there was a complaint that some RDCs have been blocking candidates, other candidates from holding either rallies or in the districts. If that's true, then that's wrong. Because as an RDC, this is everybody knows there are campaigns around the country. So why would an RDC stop a presidential candidate from holding a campaign meeting unless if that person is not following the guidelines set by the Electoral Commission? One needs to investigate. But the Commission has agreed that whoever faces such a confrontation with RDC, let them raise the issues directly with the Electoral Commission so that the Commission can now investigate case by case. Otherwise, it's wrong for NRDC to stop a candidate following the guidelines as they are stated. Mainly, the Commission raised the issues of people not complying with the electoral guidelines which were given to us. And as you all know, our candidate Yoweri Museveni, abides by the law. So basically, for us, we're just listening. We have no incident where our candidate has failed to follow the guidelines as given by the Electoral Commission. For instance, making sure you end your campaigns before 6 p.m. We have not campaigned beyond 6 p.m. Avoiding processions. We have not had any procession with the candidate being involved. So as far as the NRM is concerned, we are following the guidelines and the law as guided by the Electoral Commission. Do you have any concerns towards other parties? I can't be concerned. For us, we are minding our own business. If others are not following the law, that's the work of the EC and the police. It's not for us to enforce it. It is the police to enforce in working together with the Electoral Commission for any candidate who is not following the law.